إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، متينا مرونش أمنيني لا الله سبحانه وتعالى وجوز وفيه تقبل إلى الله ثم يمسوري تنيني جوم السلام يتوحيد تمسوا الله سبحانه وتعالى سوك ساسي نميرين بكوشتي ومحمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى يا متما نجا نتوحيد بسبب النبي النا يكاتي زمان يو وقاولا الله سبحانه وتعالى جسامي يوكا abali musinkana nga batereza ekigambo kino la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kigambo kya tawhid kyokwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Kituliko mu kitabu kyaffe kino ekirungi, kitabu tawhid, kitabu kya tawhid ekyetteeka ekyatonza abantu, yabateeka ku nsi Allah bamusinze. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yabateeka ku nsi Allah bamusinze. Bino byonna yebaliko bubuze nga tebali ku busiraamu. Mwawulidde omushiriko ono omunene ne bye boogera tyene ddiini eri mu ddiini engwira, yazze yatebenkere awereze bajjajjaabe eddiini gye baamuzaaliramu, walayaadu billah. Abantu abo nzize mbakoonako ebiseera bingi ddala mu durusu zaffe zino eza tawhidi, tubegendereze abo basenga bali ku mikutu mingi naye nga bashiriku abanene, bulijjako sajati yajati ajja tukula nnama agaba emikisa agaba oluzaalo zaala abaana balenzi bokka, yangwa kulungira eddagala ozaale n'abawala. Bino Allah yabyesigaliza subhanahu wataala eka yabigaba, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wayahabu liman yashau dhukur أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. سورة الشورى. الله ينبا وانغازالا بالنز نام وانغا بولا يبا وانغازالا بالنز نابا ولا الله ويجعل من يشاء أقيما يبا فولا ممقوما إنه عليم قدير. يا من يبواتي واتي الله إلم الصبوزي ونبطا يبا ولي لكم كتو يتنجا ولو أجياتي سيكا قولي jangu embeere kutabukidde olyawo twanaaba kyogero ng'okyali muto, tujja kutabulira ekyogo, mikisa gikomewo.
ajati au bashiri kwa ibadallah bashiri kumugenza kuvayo kubategeya dala batwe bakole byonna mwaze yawe reze bajjaja afudde mu dini eno engwira yajjo muzi subhanallah ngacheche akuleta kunsi dini yabajjaja ya muwangu ebyo sio bajjaja okuve mujaganyo okuva uwa bateba mutuzeko ku dini ya bajjaja abe agenza awereze akolelero akolelere omuliro kana iyadhu billah katonde wakuwa masilamu ila nabi mutwafa adamu alayhi salatu wassalam yali musilamu ngali ku tauhid uvanyuma shaitani mwejebu za abantu nebateka mwebyo mizimu gyabwe misangwa emmandwa bamama fina betuze tubagamba no bashiri kube jebewana na jiwa timamud nenga yewana choyo mambo taziri nasi manye mizimu guno bukulu abutwala nino kubanga mizimu ajirina mmandwa ajirina kakiri mwobayo gamba wakwa bamutwala ekibuli musilamu akatiriza ngomulira ya dini jihadi ya Qur'ani sanabu wa sallallahu alayhi wa sallama jihatani kirako benyini vayo gede nchi dini elaba nino huja mwale venga bala isa na wa silamu wafanchi ambade musilamu nze farida nzize mudini haba jajange lewa mula isa tolida mwusilamu na ube nyini bachi manyi nchi dini enkola ya wajibariko ya usamize masabo chi din ila tebagalo bere na din bakulaiza tori musilamu atenga neno mbio mwangu ajoli mukola ya bajaji neyo sanga abasilamu bajaka ama musilamu nenga a de bine byase mwana bwa bazali bwa ikolo jino kole bwa kumo mwangu bwa se okome nono nkole ya bebichi bwa emenyao tauhid ويجب تسمى سنبوة محمد صلى الله عليه وسلم الديني كل كفة السلام سبيا بوانغوة سبيا بوانغوة تويجين للزابان توابو تويجين للزنابة لا تمنى بايو قرآن بيلا نيبه تباجاتي wawuri ya kumikutu minchi na emu vegende le sabantu wako bashiriku agenda yo usiramu wabutate mwewa muna agenze musabo lile nyini jomidala ne wawuri zabu zabu kusima tuina habo itagaliba mwusi zaba walabu tuina na kabani mtu agenze hama nubasiramu atubo gende kabani mwogete mwusi zaba walabu hedda ibada Allah siya ya din ya tisome sanabi waka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama abantu wabu mwona bafayo ninyo kumukutu minji kwebali begendelezi begendelezi hadithi ya turiko ya sahabi ya mneni aitwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma umuliyango guno woko olama nto kubategeza tawhidi omutufu kino kikakatako ugeno bategeze bonna bana benta baji atibahaji baseka nga babirina dayo bategeze mutufu akaya kawesi yaka bulimba ngochali mumpeo isebika ochali mukugabe mikisa nena bichi ikasobola sallallahu alayhi wa sallama gawa kino ne kino byesu galiza Allah kola da'awa emu yenagola byagenda mu bantu abo mutegeze kyeddiniyo girese ogendeyo fakat kafarta bima usila ala Muhammad wakanyisa Muhammad byajja nabyo toli musilamu toli musilamu yogezi makutereleze business yo wadomulide ya itagi ya tiye itaseka wogene yoto ni musilamu kuna dawe no
kola dawa eno obategeza abaddu bonna hadisi ibn Abbas abiwa mutuma Muaz ibn Jabal e Yaman twaki kuma wakati yamubuli abantu bagenda okusinkana nena amugamba ajabasangana ebintu bingi kyobo otandikirako falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illallah kyobo otandikirako nga tonna bategeeza sala kuwaayo mu kkubo lya Allah hijja nebirala shahada tauhid kati munagenda kukola hijja abaita basenga mufeeyo ebyo nna mubite mumanyewe mukoma bino Allah abyesigaliza mumutugamba nti mbikolako nabbi agamba Muaz abantu banasooka bategeezi Allah wakomera mugamba ila an yuwahidu Allah bawule Allah mutufu okumwawula ye dawa ya mazima bantu akira basenga okola abantu okola emirimu emirala gyonna kati banateeza tauhid dawa ya buliba fa innahum ata'uka lidhalika kubana akubonera kyo ne bakitereeza tovaawo kyategeeza nabi tova ku tauhid bwaba tebannamutereeza nga bamanyi tibajjajja balina omukono mu bulamu bwabwe tovaawo awo tosomesa birala soko kaakirize kino kubalaga nti tekisoboka okubanga olina essabo nga toli musiraamu tekisoboka tovaawo wano kibategeeze tekisoboka kuzaala mwana n'omuzeemu mukoleko emikolo gy'obuwangwa simanyi abaana boona ne sete emikolo tebagikola mulina okuddeyo mugikole ne bamutwala mu lusuku ne bafuna endagala ezo zebafuna naye balaamirizaako ne babizinga mwana balina okumukuba ekiina bagende nga balaamirizaako ja kuba bw'oti beera nga bw'oti era musango omwana simanyi abaana abali awo tebamukolako mikolo balina okumuzzaayo ku bajjajja ebyo byonna bikola mutegeeze tisi musiraamu tomubuulira swala oyo sooka omusomese bino ila an yuwahidu llah bawule Allah subhanahu wataala mutufu okumwawula bakyalina okulamiriza okungi okwenjawulo mu mirimu egyenjawulo bategeeze tebannasiramuka tauhid waba tebannatereesa tomuvaako sigala nga okyasomesa bwe banaaba bakitegedde ogende kubira yamugamba nti bwe baba bakugondedde nolaba nga tauhidi ateredde fa alimuhum anna allaha iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla babuulire wa alimuhum obasomese ti allah abalaliseko esala ttaano zigenda kubagasa nga tauhidi ateredde ne bwasalira makka nga talina tauhid tezimugasa ne bwasalira madina nga talina tauhid tezimugasa bwe bamala okutereeza tauhid nolabanga gwe balina wa mazima babuulire nti allah abalaliseeko esala ttaano basaala emisana n'ekiro mwekyo awawamu saagala byobigaziya nnyo hadisi nzaagalamu nnyo emiramwa gya tauhid naye sala kigambo kinene baada ashahadatain bwemala okutereeza shahada ebbiri eyokwawula allah n'okutegeera wakitiibwa muhammadi sallallahu alaihi wasallama esala mpagi enkulu nnene ejja oluvannyuma lwa shahada ezebbiri ng'ekituufu omuntu atasaala naye taba musiraamu bujulizi bungi mu Qur'an omuntu bw'ava ku sala n'agireka taba musiraamu basomese okibategeeze bano bansaala jjuma nzijja ku idi bazisala z'amanyi tebaba basiraamu abo Qur'an kyekulaga mu suratu Mudassir ma salakakum fi saqar abali beera mu jjana balibuuza abali mu muliro kiki ekibatwaziza mu muliro qaalu bagenda kugamba ensonga esooka lam nakun minal musallin twalinga letusaala
فلنغرف السالة بصورة التوبة فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين برين يعني بسالة لما وعيش زكاة بابا غاندا بابا مبين اشتكي ساتي بابا كبسالة تبين يزدري الله سيبا غاندا بابا مكافي بصورة الروم منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة مدري الله وين ميزوا الصلاة ولا تكونوا من المشركين كمو بينا مشرك أنت مبتين يلي الله كلك مسلم كيف يوم زوجاتك وإلى ميزاك وين جولو كم بيكا كم ميزوا الصلاة أما كم نمو نمو مو بيكوزة كمو بيت كمو بيكو إلى مشرك كده جزات ومتاري كله نمتاري كشرك نمتاري ميزوا الصلاة نما مجنا كوا مشرك القرآن آيات النينش والسنة وحديث النينش حديث جابر بن عبد الله يا بريدة نيندالا سيقول قانت يقول لي وقتي وفنا مشركو نما كافر الصلاة ومن أقامها فقد أقام الدين الدين رزاو ناسالة أبا رزاو الدين أبا مسلم حديث النار ينفعه نبي إنسان أبالي الصحابي ومقى الصحاب أفرد أو الصلاة نبوه بعد ما تبدأ بعدين بس على ينقى تأكد حبي مسلم موسى ألست برجل مسلم فلي مسلمه بس أدرك أستدي حبي عليه سالك وكان أمو مريم نبي لبنا من اليوم أمو سمسا نبو سالك وكان نجيب بسالة نفسي نجيب كبير ناقية نجيب كبير السنة ودوبر دوما زوج سالة نسال الجماعة سمسير سالة دوبر دوج ما زوج سالة نبغينا بسالة ناو سالة ناو أنا ويا سمسا أبو ذر kuba kulemeza abalujja miswati mazwa bisera nga kwasala mu budde bwazo kubana asanya nawo sali nabijja kuba nafira ya sunna kati nabi asomeza sahabi oleke njagadde mu amateeka agali ausikinga galo kulambula yamubuza alasta bi rajulin muslim tari muslim kuswaleje muji yaleka na munyanga bina musomesa ne mwacho kirabye nti atasala taba muslim kubanga latasadde نبي صلى الله عليه وسلم قال الصحابة ينا أتسأل موزة تولي مسلم ما هو أتاني مسلم يتسأل ومسلم أسأل مسلم الترمي عبد الله ابن شقيق شقيق بيالي أعلاقه فقط قام الصحابة والنا أقام ما كان يرون من الأعمال ترك وكفر غير الصلاة bari batiga mirimu emiralanga bagamba ko mukafiri basi mukafiri akoze mirimu ejenja olunayo kyatukanga ku swala nga bonna ekigambo kyabwe si omuntu atasala si musiramu n'obujulizi bungi bungi ku swala naye nga mpaji nnene nabi amugamba Muazi ibn Jabal wa musindika Yaman bwaba batagedde shahada basomesa swala kuba swala ebasala obulungi nga tizimuyitako nenge duka alugadde mwebiri ebisika wa customer najja muziki kya sala otaina mpera muliro nkuza muliro omuntu oyafaana ko bwati kati sala okubagasa asoke batereze tauhid wa mutereza batereze ne sala kyobo zaako tanga meya dawa entufu dera bantu bagifaako dawa ya mulimba bitunga bino kyagala kubyogerako jja kwawula abantu bana bashiriku mubaleke bannaye temuleza fitina mu bantu temubyogerako somese swale dini nene ne daawa ya mulimba eddiini nene naye nga esandikira ku tauhidi yonna yonna okugasa na tauhidi asoose kuteera kati bw'osanga abalina shiriki nga kyagenda mu baddu ngaabo kumuyamba ku bizibu byalina tomusomesa swala oyo edaawa eba ya bulimba muzikiti ogenza osanze ne imaamu yennyini essabo weeriri ku muzikiti saagala kwawula basiraamu ebisibikoonako edaawa eba ya bulimba ekibagasa kubasomesa bulungi bwa kuyisa okuyisa obulungi omulirwano kuyisa obulungi abaganyi n'amasabo baganna ayirizi bazirina edaawa eba ya bulimba
akyalina bye beesibyemu tasa embeera zaabwe abaana balina bye babateekamu eddaawa ya bulimba oba tatandikidde ku ebyo midaala nga bagirina kubanga mwekiri kyewuunyisa bwenabadde mu kibuga wano muku butale obunene awo agenza okuva mu ssaala okuma wekinye midaala gye ndi musiramu gwe nadde njogera naye nangaawo aseeka gyonna gy'abaganda baffe kuba guli anokuyanaza ngamba ogwotusaala naye omulabi abadde muziki yatubadde naye midaala nga gyetulude omungi mingi mukatale wala okutalakalagana akamanyikidde wano ak'ekibuye ak'ekibuye bakayingira muza mukala masigi weeri awo naye bw'ofuluma bwoti emidaala gyonna gyonna gyetoludde awo naye gyonna musiraamu ga nabadde naye nagamba basiraamu bonna ogwo n'ogwo ne bwogenda olimu gyonna baki basiraamu tusaala nabo bano be tusaala nabo n'obasaba nga tusomesa bulungi bw'okuyisa obulungi emirwano naye nga emidaala egyo bagirina egitunda ebyawongo esaasi mwezi hagi mwalina enkofiira nene ava mu ssala wano addayo wali aguze bakasitoma abafaanako we batyo ssala wadde tezimuyitako muzikiti bakuba omulanga ye wuuyo abo wallahi nkuza mumuliro hakabu jahannam nkuza mumuliro tebagenda kubeera mumyaka lukumila obulamu bwonna bwonna wava mu nsi bwato ne sigida ye yennene gyemulanga mwega haji tubeera naye wano ku masigidi yaffe wegiri mingi kyemyewunyisiza nnyo nga ndaba ate baga basiraamu bonna buli kunna gwe bakulaga ekyotolde gyonna masigidi awo nga bonna baga basiraamu webabayita wallahi newaba bakkazaako lya musiraamu bakkazaako lya haji n'ebirala nga bwotyo bwofaanana tulina mugabo وجنا يا الله سبحانه وتعالى نبي كما معاذ تجينا الصلاه تسمس الصلاه متى نتلزم التوحيد الصلاه جلك بابا تجد التوحيد ما بغونس نورا لو بفته من نيمبه اما سو بغوتشزا اميندي byonna babyesambye ebirina akakwate ku shiriki ne bagaba mannya gwebadde bayita ddungu n'alyejjako kibuuka n'amalala abadde akuliriza saalongo saalongo n'alonga emiko byonna n'abyesamba samesa eswala bwebaba tebannabireka nga bakyali mubajja kubuuka abalongo tasomesa swala gireke bamale kugondera bamale tereza tawhidi tebalina byebagira byonna byonna bimenyao tawhidi somesa emirimu emirala somesa swala baba bagitegedde nayo faalimuhum anna allaha iftarada alaihim sadaqa tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim basomesa sadaqa basomesa zaka naye amateeka gayo mangi byonna tetwagala kubirambula ekinene kitwagala mu ahadith tawhid saka bagamba ejjibwa mu bagagga tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim neddizibwa mu baavu bakwamanyi babuuza mu baavu abaavu abasiraamu oba abaavu ab'ekitundu ekyo naye basinga bagaazina katewewa bakaafiri okugjako gwe tulaba abadde akasiraamu abadde twagala omutima gwetulaba gugenda kujja agenda kuyingira omusiraamu naye webali abaweebwa zaka abamanyikiddwa mu qur'ani mu suratu tawuba omunaana nayogera ono omuwaavu ennyo kubanga yasinga okuba omwetaavu ku zaka eno ejibwa mu bagagga neweebwa abaavu ekitundu kino bwe kiba kijjudde kuba mu fuqaraihim amanyi bagaki era tugeza era tugeza abaavu mu basiraamu naye tategeza baavu bakitundu ekyo kyokka kibula abaasomolanga oluusi zaka naye nga abasooka batandikirwako beba ekitundu bagagga mu kitundu ne bagiwa abaavu ab'omu kitundu ekyo
nyatulanga kitundu kino kitebenkedde bulungi kisobitwala mu bitundu ebirala nabola razzaqo rusibwe yavanga mu bitundu ebirala nejja mu madiina na nabbi akyaliwo nembiseera bya Umar ibn Abdulaziz batukanga abantu abesibetaavu mu bitundu ebyo ne basindikanga mu bitundu ebirala bwe kibanga ekitundu kiteredde bulungi abasiraamu abafunye sobola gisindika mu bitundu ebiddako tulaba ewali obwetaavu obunene صدقا زكاة لنما تيكا مانج فإنهم أطاعوك لذلك ويبقوا عندنا زكاة نبتان لكوكو جيوان فإياك وكرائم أموالهم ويجين لرزق توقوا تماريزا ونن وبلا جين وسط وكاتي تجيامو زي سنغاكوبا نن وبا نبا يبا بسولو موموز تجيامو سنغا mumaliza abwe wabula ino kujamu ya wakati ya chigiru islamu shibwaso mesa wataki da'wata al-mazlum chanyo edwa yomu fiye nari ya zamani zibu nomu ya zamani ya nomu teka mumberanga ya zamani jite ni wa mukafiri naamu wakwati hadithi nojie yo gira kubanda tawhidi wanga manubasu soko gira kubanda nengo mjuri suwa gulio kubuna sinawe wira mukafiri omuli asamanya bambe semesa hadithi na hiyo tedi mbujuri sikubanga hadithi hii atandika kuogere kisoka bino bana abatuka ko ngamaze kukiriza tauhid nyobiri zobulala we buli Allah ngatayagala bali asamanya fa innahu laysa bainaha wa baina Allah hijab twali jiji wakati wayo kubanti etuka mu maso ga Allah subhanahu wa ta'ala kujanu kula muddono obo muli asamanya zo mwangu neto muli asamanya ojemu bwakaba kalikao bakabuzi akajao kanesomola kobogendo muwala ateno no mugaka to muli asamanya ojemu ekitingo obulungi mumanye jamwe kya wakati wabasi nge na waya kinene mumanye kikiri kya binaye gwekendereze dawa labogendereze bobo bajjako zaka genda neto kya kusomesa nabu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kiyoba ojemu mumaliya waddu abu fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab hadithi na limu yakwika binja maniwe bakonganya nefe kitwagadde mu tauhid ndiye mukachi obota yakominobyo nawe nebilala zaka swala bisomese nabamaze kutegera tauhid la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah muniyango guno ogokola abantu okubaza eri tauhid wa masima sheikh yazaku hadith eri mu Bukhari na Muslim evak sahaba itwa Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala yawma khaybara bali mulutaro le khaybara sallallahu alayhi wa sallam chabagamba la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasulahu yaftahu Allah ala yadayhi unakula encha ndia kwasa bendera nite flag jibaku atanga ila jibawa nika mulutalo bawangu de yajikwasa omudunga ayakala nyo Allah naye kinene kiyayogera wayuhibbu Allah naye Allah mwagala nga Allah ayakala omudoyo nga nomudoyo naye ayakala Allah we subhanahu wa ta'ala hadithi yakujimanyi kyafa kinene kya Ali ibn Abi Talib abamu kubashia abo bakikozi sambo kyamu ni balaga nti yali ayagala Allah gwera ino kwa obukulembeze n'ebirala nga bisibitu okula hadi Ali annabi yakizawiya binene tumumanyi sahabi oyo yali wamujjana nga atambulira ku nsi nga basahaba abalala basigadde naye ebyo olusi nabbi yabijjangayo ebirungi ebyakubalala ne nga tubitegeeza obeerawo abasinga kubanga Abubakari yali abasinga basahaba ne muhadithi ena yayokera ono kulimu nabi ya sanyisanga ni jana ngayi kiafuwa cha sahabi wa ya ichi wa thabit ibn Qais
yalaina dobozi nga lya waggulu nnyo. Allah wassa'a yali eri mu suratu Al-Hujurat, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون تمسلم لبوزكم كدبوزي وشتي ومحمد صلى الله عليه وسلم الله يصطفى من مجموع نابتك ممريرو صحابه لما يشور لدبوزي وقبل يالي وقل نيو ينوى صبي الله ويغيركو nabbe wakanga munakwa kunabbe babuza aliwa ambuliro genda kumuleta nga kyekyali mazika abina mugambala si kyekyo kiwategeddemu bal gwali wa mujjana thabit bin qais abina mugambo wali wa mujjana kiwategeze tuleddowosi nabbe agamba kino okole bwe muti gwe n'okijeja ng'olaba tebituukagana na mulembe gw'oliko ngwesibeere waggulu tekikwatibwako gwe n'ovaayo n'ojeja mirimu Allah gisazaamu genda kuteeka mu muliro abbi kyasomeseza obutambulira ng'omuddo ono gwemumanyi ajeja mabikakawo bwe yabadde ajeja ku basalafu atabuliiki babeerawo efeesi ziba enkambu feesi za bayina yunifoomu yanjawulo batwala simanya kilo bbiri kuwasa kukujeja kukujja mu ddiini nyambala yaabwe kukujeja kukujja mu ddiini kukujeja n'embeera ezifaana kubwa ezityo tojejanga bannaddiini tojeja ekyo kitendo ky'abashiriku bagenda kwejjusa yaumal qiyama kanu min allazina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun babayitangako nga babajeja obyolaho bulebulaho obuwai أبيكي لأخشوك يوم القيامة فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون نبكي رفابي بجي جا بكافو بابابابي نمو مريو وبات السبت تشيكوا تجي جا تشيكي غامو تشنين نيو نيو والوا باري بس آغانا مكو مصاب توبا أبقى بجي نمو لغيني بو غريبو بجي نبتوك يوم مكان الله مسيزاكو دا آيات نبقى بابابا نمو لا تعتبر tabe wazako qad kafartum mazukafara bibakafu kimbere yokujeja mateke din kibinyo taswa dobozi lyo kuteka lyonna lyonna nimo Allah agenda kujisazamu wasaba wala manji nabibi alaga sinoba mujjana mujukira ukasha ukasha bato wayogere mitolo musaba mujjana ukasha na musaba asabe Allah muteke mu namuga anta minhu muri wa mubo nama alo mchalo liya liya agwane simbu bina mukamba we mausabidi Allah zikuwa ya kuna ne wabawa wa sigate na wanda wa Allah gena kuwa jana nasima Allah muwajia nasi gazobu lwa dewa yumusigara kone ichi ya musabida engwe zile mkube elanti zikula chi sibi kukanga wafunye uwa dewa nunga uze mumbere nama ala balwa sahabi kumi nabia wogera munanga wa mjana nengo wabira waba singa munanga wa tukima yuti Abu Bakari ya singa عمر ندكو ثمان عال وهكذا يا بغامبا agenda kujikwata bendere eno eyo buwanguzi kino Allah yali akimulaze bemu ku yamagero annabi sallallahu alayhi wasallam nga byasegera nga Allah mazuku kimulaga tayina byamanyi byekwese bino byo bawulira batiseka abo abobulimba bakusa amanya nti annaku satu ibikubuzeko bijja kuba bikomyawo abo bashiriku basamize zala bana bawala bokka yagala balenzi abo bashiriku bashiriku bebali abamasabo ademula abo bali mu buyumba ennyumba ezifaana ko bwezityo kubikomera nebe bali abo obusisirera bebamu agenzeeyo n'agenze eno bonna obusiramu bavaayo nga tebabulina kuba agenda eno okukkiriza byakola awo byatabo newagaga kulaani akutte no tasbih n'obikkiriza n'obitambulirako obokafote Allah ajja kubeera nti atuggulirawo tufuna obuwanguzi ng'ayitiza ku muddo ekyo Allah yali akimulaze subhanahu wataala mawulya gano bwe bagafuna basahaba fabaata annaasu yaduukuuna lailatahum ayyuhum yu'taaha
bonna basula ebirowoozo biri ku kino kubanga bye byali ebinene nga balowooza mu baani abo nga bolaabwe baasula embeera gye baalimu nga nabeyogedde ku 7 eginayingira ejjana nga tewali bibonereso tebabaluddwa bonna ebirowoozo byaliku abo ani baani abo kati bw'ayogera ku muntu ono ayagala nnyo Allah ate ne Allah amwagala Allah ng'akwagala kino kiba kinene twamwawire basahabi bwetwayogerako oli kaabu Allah nayogera ku linnya lye kaabu yakaaba nzaani hadithi eno Bukhari ne Muslim abiwaakuma n'amugamba nti Allah nagidde nkusomere mu Qur'an namugamba nti assamani laka Allah yogedde erinnya lyange akulukusa amazika nzaani Allah ngantukira kati kitende ekyo nga Allah akwagala asaba wonna ebirowoozo byaliku ekyo kubanga ebirowoozo byatambuliranga nnyo ku ddiini radiallahu anhum bugenda kuba butya ngamponye ngampangudde kubanga kwe kuwangula okw'amazima okuwangula ogenda mu jjana ng'osinkanye Allah ne tawhidi dhalika alfawzu alkabiri okuwangula okunene okwo kuwangula sikwakuba na poloti byapa basi baana babirina naye abookuza mu muliro bafirawuna baazimbiranga ku nsi Qur'an eboogerako bali mu muliro kusikuwangula naye abakutambuliza mu butaala konvoi nene nga tolina tawhidi tolina kuwangula okuwangula okw'amazima kwa la ilaha illa llah ba Abu Hurayra kwe baaliranga embuto basibako n'amayinji enjala lusa musanga agudde enjala ngaakwata ahadisa nabi sallallahu alaihi wasallama amujjana abo abali mu mbeera efaanako bwetyo okuwangula okw'amazima kwekwa tawhidi la ilaha illa llah basahaba bonna babuuza ani oyo agenda okugiweebwa n'ekitendo kino ekinene ng'ayagala Allah ate nga ne Allah naye amwagala kinene Allah kubanga akwagala bw'ogamba nti omwagala tubyogera njagala Allah njagala obusiraamu naye nga bya bulimba ne Allah nakagasaako nti akwagala Umar bin Khattab mu haditha erimu Muslim yayogera nti ma ahbabtu limara illa yaumaidin seegoma kubukulembeze kubanga okulembera okugjako ekiro ekyo lunaku olwo bweyogera ekigambo ekyo neegomba senga nze nkwasibwa obukulembeze obwo ase ngenda okukulembera lwokka lweyeegombako obukulu teyeegombako obukulu ebiseera byonna byonna naye ekigambo ekyo kiyawulira kyomuntu ono Allah bwagenda okuyisizaako tuwangule Allah amwagala nnyo Umar yeegomba nti senga nze nkwata obukulembeze obwo hadithi ekyo kitegeeza nti Ali asingani Umar naye kino kyali kirungi nabi kyeyogera mu kifo kino obulungi bwa Umar bwe yali alina naye nga ebirungi bw'obigatta byonna Umaru asinga Ali asahaba abalala kubanga asinga tulabe Abubakar Umar naakola ki addako radiallahu ta'ala anhum entegeera ennungi eba ahli sunna waljamaa khilaafan lishia fe Ali tumumanyi era tumukuba mu bituli tumumanyi sahabi munene era naye yali amanyi ebityo basahaba bano abanene ba Abubakar ba Umar kyobola erina abaana bangi be yatumanga amannya gano eri Abubakar ne Umar kubanga yali abamanyi bano banene yennyini yayogera hadithi entuufu bwe yawuliranga nabbi buli we yabeeranga kuntu ana wa Abubakar wa Umar nali ngambi nze Abubakar ne Umar kharajtu ana wa Abubakar wa Umar nakuli mu kifo wakiti ngambi nze Abubakar ne Umar namwezi ya nabbi yabeeranga nnyo ng'okiwulira nabbi Abubakar Umar bano nga banene radiyallahu anhum فلما اصبحوا واتيكم تغدوا الى رسول الله بنا واتيا باب كنزا واتيكم تيا وتروتو نبجا يولي واتيكم محمد صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو ان يعطى بنا بقى ما نزقوا بقى نزقوا بقى نزقوا بقى نزقوا بقى ينزي فنجتين لكي نشي نني بالي بيرا لكي كومبيرينو نبي شافا قام بأين علي ابن أبي طالب يريت أيوه وغوز علي ابن أبي طالب أيوه فقيل هو يشتكي عينيه أتوا أن يزبوا مماس نوزبوا كماس فأرسلوا إليه نبي نامو تمي مملك فأتي به حديث الميو يقول أنه مزكي زنجفون زي تجي مالكو سبلوك كواتا مدرسية في الدكو سمو ملالا وبا omulyango omulala sasala wa mutumya fauti ya bihi
nyabera nga bamuleta abasaka fi aynaihi nafujja mumasoge wadaa lahu na musabira keri Allah subhanahu wa ta'ala akozisa kadi nunsh nabawi kubanga twala mangu kufujja noba ko byosoma kadi nunje chikola chi kituufu kyekina kino obujulizi bungi mu Qur'ani ne mu sunna anti waliwo abaali bagamba nti enkola y'abashiriku bano bannammandwa bannabbona bamutikidde mbu kati nabbona nga musanyufu omushiriku oyo babikozesa nnyo kufujja bamulenga mutebenkevu musimajja ajja gundi ave gundi alina ne bamukubako eddusu tolwempewo zimufireko ddala ntwafaana ko bwatyo nga mutebenkevu ku mbeera eyo ya subhanallah kati abo bakikozesa nnyo abashiriku naye okukulamiriza kwabubuze kwa muliro waliwo okubeera nti okufujja okwa tawhid okwobulungi tekulina buzibu baali bagamba amanyi mu aya eri mu suratu alfalaq wamin sharri nafasaati fi luqad babeera n'ebifundukwa ebya shiriki kulamiriza abeere bwaki ajja kukola bwaki empeoza bajjajja okwa muliro naye kuno kokubeera kwa tawhid kuno kinabi kyekikola fabaraa kaan lam yakun bihi wajaun nabeera nga yawona bulungi naddawo ng'alinga atalina atabadde na buzibu bwonna bwonna ku maaso faataahu arraya nabbi namukwasa bendera eno namukwasa flag ey'obuwanguzi faqaal namugamba infudha ala risilika hatta tanzira bisaahatihim tambula genda okutuuka wonaatuuka mu kitundu kyabwe webali bano bebali bagenda okulwanisa abayudaaya namugamba bwonaatuukawo thumma duuhum ila lislam makuma amalala aali olwawuliranga nabbi amusingise namukwasa ogenda okwowola abantu okubazza eri tawhid kyabasooka okukola okubakoola abategeeze tawhid owamazima yagenda nga tayagana kuddira ng'akyatunudde eri gyalaga namubuusa ala ma uqatiluhum ya rasula llah mbalwanise kuki kikyema atandikirako nabbi namugamba thumma duuhum ila lislam bakowole bajeeri obusiraamu shahada ya la ilaha illa llah wa akhbiruhum bima yajibu alayhim min haqqi llahi ta'ala fihi babulire ekyetteeka allah kyabagaza byonna byonna ennono zebabadde balina bino biri haramu bino biri halaali bye beeteekako mu buwangwa byonna balagire nti biri haramu ekyetteeka kusinza allah mutukuvu okumusinza okuziizaziiza kwe baali balina asinkana nazaala obanga asinkanya amalaalo byonna bibasomese babitegeere sirya ndiga neddira ndiga bibategeeza ebiri haramu endiga bazirye senene bazirye obutiko babulye genda basomese obusiraamu bw'amazima haqullah amasaba bagaleke kwera nkulamiriza okw'enjawulo mpewo zaakika byonna babyesambe amanye nti riziki eveeri allah emikisa teri yakigabo okujjako allah omwana okubaawo wa mikisa soma adkaari ezimanyikiddwa obulungi okuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallama teriyo ddagala lya njawulo kayaayaana alweza tebiriiyo nti emikisa gijje abeere mulungi abeere bikira byonna bibasomese bulungi bategeere obusiraamu butuufu obutali bwamannya butali bwankoofiira butali bwa kanzo obutali bwa jjuma obutali bwa yidi bategeeze toyinza kuba musiraamu ng'olina akakwate ku mbeera ezifaananako bwe zityo fawallahi la an yahdiya llahu bika rajulan waahid khayrun laka min humri annaam yalayira allah nabbi sallallahu alaihi wasallama nti allah singa akusaasira n'ofunayo omuntu omu n'ategeera tawhid n'aluŋŋama n'akitegeera nti temulimu mugaso gwonna gwonna okuddayo mu mpewo z'abajjajja okuddayo mu mpewo z'ekikoweereza bajjajja n'akitegeera kikusingira eŋŋamiya emyufu yali yabbeeyi mu biseera ebyo ngaggo bwenza otteekawo ekyobugagga kyomanyi ekinene
bakirinanga kyabbeeyi ng'owalabu ekiseebiseera ebyo nabiraga kisinga wabanga Allah akikuwadde omuddu n'omutegeeza ekyo bwekyo tulidde tukole daawa ya tawhidi mu bika byaffe mu nkuŋŋaana eyo bikyalimu shiriki akyalimu mungi nnyo Allah waakusaasira banne bategeera tawhidi kyabbeeyi ky'oba okoze twana nnyo oddeyo okole daawa eyo bategeeze nti obusiraamu kyebusinga obutaagala shiriki simbizi nga bwe twakikwata n'omwenge biri haramu ebyo nabyo naamu nabyo biri haramu naye omusiraamu okumutegeera yo yatakola shiriki tomutegeera ku mbizi bwe bakikwata nti omusiraamu yatalya mbizi yatanywa mwenge la ebyo biri haramu tabikola naamu naye omusiraamu tabeera na ssabo ayina kakwate ku mmandwa ku misambwa ku byokola ebyo byonna siraamu talina kakwate ku irizi bwe bayita omusiraamu talina kakwate kuloga nkuba embuzi eza lubaale tuzibeeramu munzija munzija gyabwe tebalina kakwate ku ebyo byonna byonna tebalina ddagala lya njawulo libanaabafuna mikisa bo bazuukako ekiro ne basaba Allah yabaterereza embeera riziki bizinesi ekuze be basiraamu bobanyonyola tobanyonyolera mu ki mu kulya mbizi nga kye baakwata nti tekiri ekika kyonna kyonna kivaayo hajji atukoze eki ekika kyonna kirina kuvaayo hajji twamuwulidde omwana we yamuzadde yamututte bamukoleko emikolo egy'enjawulo kika kyonna awo kirina okuviirayo kuba oyabeeramu ki abasiraamu bo tebavaayo bakitwala nti bya bulijjo nedda bakoola abantu abategeeza tawhidi ow'amazima tawhidi omutuufu wayagala Allah subhanahu wata'ala baraka llahu fikum wajazakum llahu khaira.